Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era nga nzikiriza nti n'obubaka bwa leero ojja kubaako ky'oyigamu, era nga tetunnaba na kutandika bubaka bwa leero, tusooke tusabeko. Mukama waffe Yesu Kristo ow'ekisa, weebale nnyo olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde okubeera nga tukyali balamu. Otuwadde akakisa tusobole okubeera nga twenenya. Bangi si balamu olunaku olwaleero, naye nga tekwali kusalawo kwabwe. Weebale nnyo, ayi Mukama, olw'ekisa ky'otuwadde okubeera nti tusobola okusoma ekigambo kyo n'okiwuliriza, nga tukozesa obuyinza bwatuwa. Tusumula bamalayika, ogenda okutwala obuyinza mu famire zaffe, mu mikwano gyaffe, eri abo abaasalawo okubeera balabe baffe. Tusumula bamalayika bagenze batwala obuyinza mu bulamu bwabwe ne famire zaabwe n'emirimu gye bakola. Malayika, tusobole okuggyawo zonna entegeka z'omulabe n'obwakabaka obw'ekizikiza. Buli kimu kisobole okugenda nga okwagala kwo bwe kusalawo, Mukama. Era tusumula ekisa kya Mukama kibeere nabo wonna we bali, mu ndowooza zaabwe, mu mitima gyabwe. Tubabika ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, era nga tusumulula omuliro gugende gwokye eri zonna entegeka omulabe z'alina eri obulamu bwabwe n'eri famire ya buli muntu ali wansi w'eddoboozi lino olunaku olwaleero. Bino byonna tubisaba mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Olwaleero ŋŋenda kwogerako ku bintu bibiri. Ŋŋenda kwogerako ku ngeri gye tusobola okugenda mu kubeerawo kwa Mukama Katonda, era ng'ekirala nja kwogerako ku nnaku enkulu. Okusinga nja kwogerako ku lunaku olwa Krisimansi. Olwaleero waliwo omuntu omu gwe nadde njogerako naye, omuweereza wa Mukama, n'ambuuza ku kintu ekikwata ku lunaku olwa Krisimansi, era nalwo ŋŋenda dduwogerako. Naye ka nsooke njogere ku engeri gye tuyinza okugenda mu maaso ga Mukama, kubanga omulabe Sitaani asibye ekikokolo ky'amaanyi ku nsi n'abantu b'ensi n'abalina endowooza y'ensi oba endowooza y'eddiini. Omulabe Sitaani alina ebintu by'atulaze ku maaso ne byefaananyiriza okubeera okwa Mukama Katonda. Ne tulaba ebibumbe, ne tuwanyisa ebifaananyi, ne tubiwanyisamu ekitiibwa kya Mukama n'okubeera okwa Mukama. Naye gwe ale yawuliriza, leero nno obubaka obulungi obukulaga engeri gy'oyinza okutuuka mu maaso ga Mukama Katonda wo eyatonda eggulu n'ensi, oyo gw'ogenda okusisinkana olunaku oliba ovudde mu bulamu bw'ensi eno. Okusookera ddala ka nsooke nkujjukizeeko nti bwe tulaba mu ndagaano enkadde, nabbi wa Katonda Musa bwe yalinga agenda okuweereza Mukama oba okusisinkana Mukama, tulaba nti baali balina ennyumba ya Mukama, nga balina ekifo we basinza Mukama, nga balina ekifo we bakolera saddaaka, nga waliwo ekifo kwe bakolera saddaaka. Maaso ga kugamba saddaaka baagyokyanga bwokya, saddaaka gye walinga oleese omuntu okwayo nga bagyokya. Naye nga mu maaso g'ekyo ekifo we bakolera saddaaka, abatte bateekawo amazzi ag'okunaaba mu ngalo. Kale ate mu maaso g'amazzi ago we waabeeranga eyabaddenga tenti, nga mu tenti omwo mwe mwali ekifo ekitukuvu mu bitukuvu, nga mwe mulina ekifo ekitukuvu. Era nga nabbi wa Katonda Musa we yamalanga okuwaayo saddaaka wano, amaze okwokya saddaaka n'agenda wali n'anaaba mu ngalo, ate oluvannyuma n'ayingira mu tenti ewali ekifo ekitukuvu. Naye nga ne mu tenti mwalimu ebifo bibiri ebyawuliddwa, nga waliwo asooka n'awaddako awatukuvu mu batukuvu. Kati ekyo kye yakolanga olwaleero kirina ekifaananyi kye kituwa mu mwoyo, kubanga ekyo kye yakolanga kyali kikiikirira omwoyo, nga kikiikirira body, soul ne spirit, nga kitulaga nti yasooka kubeeranga mu body, n'abeera mu soul, n'abeera mu spirit. Era nga Katonda yayogeranga naye ng'ali mu spirit, era Katonda yamulindiranga mu spirit. Naffe olwaleero Katonda tulina musinza nga tuli mu mwoyo, kubanga Katonda mwoyo. Era tujjukire we tulaba mu kitabo kya Genesis chapter 1 verse 26, watulaga nti Katonda yatonda omuntu mu kifaananyi kye n'ekikula kye.
kati ekikula kya Mukama Katonda, ekikula kya Katonda waffe mwoyo, kye kikula kye, Katonda waffe mwoyo, era ng'ono amanyi ekikula kya ekikula kyo oba ekikula kyaffe engeri gye twatondebwamu, tulina okusooka tutegeere ekikula kya Mukama Katonda. Tulina okusooka tutegeere ekikula kya Mukama Katonda. Bwe tulaba mu kitabo kya Genesis chapter 2 verse 7, watulaga nti Katonda n'akola omuntu mu nfuufu. Ekyo kiwandiiko nakyo kijjukire bulungi, Katonda yakola omuntu mu nfuufu. Ate tulaba Genesis chapter 3 verse 14, omuntu ng'amaze okwonona, Katonda awa ekibonerezo omulabe Sitaani, amuwa ekibonerezo amugamba ajja kutambuzanga lubuto lwe era ajja kulya nfuufu. Kyenva nkugamba kino ojjukire nti wali tulabye Genesis chapter 2 verse 7, Mukama n'akola omuntu mu nfuufu ye bode, ate wali Mukama agamba omusota ng'ekibonerezo ajja kulya nga nfuufu. Kyengeza kukulaga nti omulabe Sitaani ayina obusobozi okulumya omubiri. Sitaani ayina obusobozi kubanga omuntu yatondebwa mu yakolebwa mu nfuufu, gwe mubiri guno. Ate omulabe Sitaani bamugamba ajja kulya nga nfuufu. Kati ekyo kikulaga nti omulabe Sitaani asobola okukosa n'okulumya n'okutta omubiri, naye ate Katonda mwoyo, era gwe oli mwoyo, ife naffe tuli mwoyo. Kati bwe tuba nga tuli mu mubiri, omulabe Sitaani aba alina obuyinza okutukola kyonna ky'ayagala, naye bwe tubeera mu mwoyo talina buyinza. Naye bwe tuba nga tuli mu mubiri, asobola okukola kyonna ky'ayagala n'okutta. Katonda waffe mwoyo, bwe tuba mu mwoyo olwo tuba tuli mu kikula kya Katonda kye yatutonderamu. Kubajjukira, ngeza kukubuulira otuuka otya mu kubeerawo kwa Mukama Katonda, n'obeera mu maaso ge, n'oyogera naye, ate naawe n'oba ng'omanyi ddala waali wano era ayogera nange. Katonda mwoyo. Tulina okusooka tuve mu mubiri tubeere ab'omwoyo, kubanga omubiri omulabe Sitaani ayina obuyinza obukosa omubiri. Omulabe Sitaani bamugamba ajja kulya nfuufu, ate tulabye Katonda yakola omuntu mu nfuufu. Omubiri dimoni zitawaanya omubiri, zigukosa, zikusobola okugutta n'ogwonoona. Naye bwe tuba nga tuli mwoyo, Sitaani talina busobozi bukwata ku mwoyo, obwo buyinza tabuyina. Ekyo ekikula eky'omwoyo Sitaani takirina, wabula ffe tulina ekikula eky'omwoyo, ekikula kya Katonda. Kati nga oyagala okubeera mu kubeerawo kwa Katonda, olina kusooka kumanya obeera otya ow'omwoyo, n'oba nga toli mu mubiri. Kuba omubiri omulabe Sitaani gwakosa, omuntu omulaba nga teyeeralikira Sitaani nga tamutya, kitegeeza omuntu oyo aba atambulira mu mwoyo era ng'akimanyi etteeka ly'omu mwoyo. Omubiri n'omwoyo bya njawulo. Bw'oba otambulira mu mwoyo, Sitaani talina kyakkola kuba ye Sitaani obusobozi n'obuyinza baabumuwa ku mubiri naye si ku mwoyo. Ate ogwo omubiri gwe tufaane tuleka wano ku nsi, omwoyo Sitaani tasobola gukwatako era tagwinaako buyinza. Naye ye akosa mubiri. Katulina okusooka tumanye ekikula kyaffe eky'omu mwoyo. Kuba Katonda mwoyo, naffe tuli mwoyo. Katonda okumulaba, okubeerawo kwe, tulina kubeera nga tuli bantu ba mwoyo, kuba tumulindira mu mwoyo. Ng'era steps ziri weziti oba emitendera gye tuyitamu okubeera okugenda mu kubeerawo kwa Mukama. Ekisookedde ddala nga we tulaba mu ndagaano enkadde nti Musa yasookanga kusaddaaka ng'agenda okubeerawo mu kubeerawo kwa Mukama, yasookanga kusaddaaka n'anaaba mu ngalo n'alyoka ayingira mu tenti. Kati naffe tulina kusooka kusaddaaka kubanga Bayibuli eyogera etugamba mu kitabo kya Romans chapter 12 verse 1 ne verse 2 etugamba tuweeyo omubiri gwaffe nga saddaaka. Tuweeyo omubiri gwaffe nga saddaaka ennamu, tusooke kusaddaaka. Kati ffe tetujja kusaddaaka nga mu ndagaano enkadde bwe basaddaakanga ebisolo, naye kati ffe tuwaayo omubiri gwaffe, tufa eri omubiri, tuwaayo ebyetaago by'omubiri eby'ensi eno. Okwo kwe kusaddaaka kwe tukola.
nga oyagala okugenda mukubeerawo kwa Mukama, ekyo kyosooka olina okufa eri omubiri, ebyetaago by'omubiri. Kuba mu ebyo Sitaani mwayita yaweebwa obuyinza nga mukufa eri omubiri, olwoba otambulira mu butuukirivu olyoke ofe eri ekibi. Mukama waffe Yesu Kristo olwo atunaaze n'omusaayi gwe, ng'osazeewo n'omutima gwo ofe eri ekibi, weeyawule ku mubiri, weeyawule ku bode, osigale mu spiriti. Olwoba ofa eri ekibi, nga ne Musa naye weyamalanga okusaddaaka n'agenda luli n'anaaba mu ngalo, olwo n'agenda mu kifo ekitukuvu. Naffe osooka kusaddaaka ng'owaayo omubiri gwo ng'esaddaaka ennamu, ekyo kyogerako mu Romans chapter 12 verse 1 ne 2. Kati w'omala okukola ekyo, olwo ate tujja ku soolo, olwo bode oba osobodde okufa mu bode n'ofa eri ekibi, olwo ojja mu soolo. Kati omulimu gwa soolo ogusinga obukulu, soolo ye worshipinga, okutendereza, okusinza, kuva mu soolo, kuva mu soolo, soolo ye worshipinga. Nga tunaakuwa worship Mukama, okusinza kweyeetaaga, tujjukire Mukama ayogera mu Bayibuli nti abasinza Mukama beyeetaaga be bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Bwe tuba nga tukyali mu bode naye nga tusinza Mukama, kyokka nga tukyali mu bode, okwo okusinza kuba tekugenda eri Mukama, kubanga tuba tusinza nga twewulira naffe, nga weewulira ggwe ng'osinza, n'abakuliranye bakuwulira, ne Mukama abatakuwulira, kuba Mukama spiriti. Naffe tulina kubeera spirit, tulina kubeera mwoyo, Katonda mwoyo. Omwoyo guba gwogera n'omwoyo, nga guyambibwako Mwoyo Mutukuvu gwe yatuwa. Tulina okusooka tuyige tubeera tutya abantu ab'omwoyo. Bwe tulaba mu kitabo kya Zabuli chapter 42 verse 1 ne 2, bwe tulaga soul ye worshipinga, worship eri mu soul. Kuba w'otandika okusinza, omwoyo gwo, soul yo, ewutandika okuwulira ennyonta ey'okusisinkana Mukama Katonda. Soolu yo etandika okuwulira ennyonta ey'okusisinkana Mukama Katonda. Bw'osooka eddaala eryo ery'okusinza, olwo oba ogenda kuyingira wali mu mwoyo nga wavudde mu bode. Olwo w'oyingira wali mu mwoyo awali spirit, kyefaananyirizaako ne Musa we yatuukanga mu kifo ekitukuvu mu bitukuvu. Ati kati w'otuuka mu kifo ekyo, oba olina okukola ekintu kimu, oba olina okukola ekyo ekiwandiikibwa mu Isaiah chapter 40 verse 31, kulindirira Mukama. W'otuuka mu mwoyo awo olindirira bulindizi, teri kiddako, oba olindirira bulindizi Mukama, kubanga Mukama ye agamba abo abamulindirira bajja kubeera nga eagles, bajja kubukira waggulu mu bbanga, bajja kubukira waggulu mu bbanga. Mu bbanga tebeerayo bode, mu bbanga wabayo spiriti. Mu bbanga tebeerayo bode, ebeera wano wansi ku nsi awali enfuufu, omulabe Sitaani w'atambulira. Kati we tuba nga tuli mu spiriti awo we tusobola okubuuka mu bbanga, nga tuli mu spiriti we tusobola okubuuka mu bbanga, Mukama asobola tukozesa ate mu ngeri ey'enjawulo. Bwe tuuka mu spiriti olwo oba olindirira bulindirizi Mukama, olabe kuba w'omulindirira ye yakujja ku ddaala erimu, n'akusitula n'akuteeka ku ddaala eddala. Kati we tuba nga tufa eri omubiri, tuba tusobola okubeera abalamu mu mwoyo. Tulina okufa eri omubiri, ng'oyagala okugenda mu kubeerawo kwa Mukama olina okufa eri omubiri, eri ebyetaago eby'omubiri. Okukemebwa kwonna omulabe kwaleeta akuyisa mu mubiri, naye talina kyayinza kukola mwoyo. Omubiri ebyo eby'okwegomba by'omubiri tulina okufa eri ebyo. Naye bwe tuba nga twagala kugenda mu kubeerawo kwa Mukama Katonda, naye nga tukyayagala nnyo ebintu by'ensi, amasanyu g'ensi, ebintu by'ensi nga bwe bigenda mu maaso, naffe twagala tubeere ng'abantu b'ensi, ate Mukama tuba tetugenda kugenda mu kubeerawo kwe. Kuba Katonda mwoyo, tulina okusooka tubeere omwoyo, tubeere abantu ab'omwoyo. Omwoyo Sitaani tayinza gulumba, Sitaani alumba mubiri. Mukama waffe mwoyo, era ayogera na mwoyo, ne Mwoyo Mutukuvu gwatuweereza mwoyo, ayogera na mwoyo. Tulina kuyayana kubeera abantu ab'omwoyo. Ekimu ku biyinza okuyamba okufa eri omubiri, kubeera ng'osaba mutima ngu ga Mukama, zijjambu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo, okwagala ko n'obulamu bwo. Ekyo kigenda kuyamba okubeera nti
ekyo kituyamba okubeera nti tukuma ebirowoozo byaffe. Omulabe obutaleeta ndowooza mbi munda muffe, omulabe agenda okujja asanga tusaba, asanga tusaba, asanga tusaba. Ekyo kijja tuyamba okukula mu mwoyo. Bwe tunaakula mu mwoyo, kijja tuwanguyira okubeera mu kubeerawo kwa Mukama. Kye kijja tuyamba n'okukkiriza kwaffe okukula. Tulina okufa eri omubiri mu bufunze, kutambulira mu butuukirivu. Kutambulira mu butuukirivu bw'okola ensobi ne weenenya mangu nnyo, kubanga okubeera nga tudda emabega tekisanyusa Mukama. Bwe tuba nga katugeze ensobi ebaddewo, mangu nnyo naawe weenenya, ate ne mu mutima muli owulira nga kikulumiriza, owulira mu mutima nga kikulubiriza, nga kugamba owulira nga ddala alidde Mukama Katonda wo olukwe. Tutambulire mu butuukirivu twenenye, era oba obulira enjiri, bulira enjiri ey'okwenenya, ey'okutambulira mu butuukirivu. Ekintu ekirala kyengenda okwogerako kyekintu ekyennaku enkulu oba kati nga ennaku olwa Krisimaasi, era gwali eyo ampuliriza omukristaayo, era gwe akkiriza mu Yesu Kristu, njagala okimanye kino nti olunaku olwa Krisimaasi si lunaku lwe tulina okujaguza ife oba lwe tulina okukuza ife abakristaayo, kuba luno olunaku si lunaku ng'ensi bw'etulaga nti lunaku lwa mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristu. Nedda si bwe kiri, ekyo kya bulimba, ekyo kya bulimba, era ngenda kukuwa ennyiriri eziraga ekyo kya bulimba. Era ekyo kugamba ensi, omulabe Sitaani kye yayagala tumanye okuva nga tukyali bato, tukule nga kye tulaba era nga kye tumanyi, naye ng'eyo nkola ya nsi, ekyo kigendera kya nsi. Ennaku enkulu ezisinga zonna omulabe ze yateekawo, ennaku ng'eza Carnival, ennaku eza Halloween, Valentine's Day, Easter, okukuza omwaka, ali yampuliriza muganda wange ng'oyagala okumanya Katonda wo eyakutonda, Katonda oyo w'omwoyo eyatonda eggulu n'ensi, Katonda wa Musa, Katonda wa Moses, Katonda wa Yosefu. Ezo ennaku zonna za bulimba. Olunaku olwa Carnival ensibuko yaalwo, kugamba n'ekigambo kyokka Carnival kitegeeza oba ng'asiibula omubiri, kiringa ng'ogamba nti olese omubiri. Carnival, Carnival yabeerangawo kugamba lwe lunaku lwe baakolerangamu kugamba ebintu ebitasaanidde, ebitasaanidde ddala ebikola ebyobwenzi. Era nga olw'okuba baalinga bakimanyi ebintu ebyo tebisaanidde, baayambalanga masiki ne beebikako mu maaso obutaswala, olwo ne bakola ebitasaanidde nga buli omu yeebise masiki nga tebeeraba na kweraba. Era kanivo eyo bwe yaggwanga ne bagamba nti ate kati kye bakoze kibi nnyo, ne bateekawo ennaku ne batandika okusiiba nga kanivo yaakaggwa. Eri ew'omulabe Sitaani egy'owulira ntu gye bagamba mu nnyanja, emikolo gyonna gino gyonna gye gyasooka bizze buzzi ku nsi, naye bo abagendayo bye njogerako babimanyi kikumi ku kikumi. Ensi olunaku ng'olwa Halloween, olunaku olwo baalinga bakkiriza nti olwo olunaku abafu bakoma mu balamu. Kati nga basuubira omufu bw'aba yafa katugeze ng'akubanja oba nga mulina obutategeeragana, nga bamanyi oyo omufu agenda kujja butereevu ku nnyumba yo. Kati nga kye bakola bagamba katwambale ebintu naffe tufaanane abafu, bw'anajja aleme kuntegeera oba kunzijukira. Ky'ova olaba ku Halloween bambala ebintu nti n'olaba ng'amagumba nga biki, bafaanane abafu. Naye nga buli ezo ennaku buli lunaku lwaba nko dimoni ey'enjawulo nga gye bakolera emikolo kwolwo olunaku, ng'era ebabuulira mikolo ki gye balina okukola: Carnival, Halloween, Valentine's Day. Valentine's Day ezo kala ze bambala red ne black, ezo kala z'obwakabaka bwa Sitaani. Red etegeeza musaayi, era tebambala red ndala yenna wabula red y'omusaayi yennyini. Ne kala enzirugavu black etegeeza bwakabaka obw'ekizikiza. Era olwo dimoni gye babasinza kwolwo olunaku, era yewa amateeka mikolo ki gye balina okukola. Era ezo dimoni zibeera ku nsi nga zirawuna, nga zirambula ziraba abantu ab'enjawulo abali okukuza ennaku zaazo, nga buli kintu ky'okola kwolwo olunaku, okukuza olwo olunaku, oba ogenda mu ndagaano ne dimoni eyo. Naye gwe oba okikola mu butamanya, naye ng'obutamanya tebukugisaako musango.
obutamanya nga era tebukugisaako musango. Kati n'olunaku olwa Christmas olunaku olwa Christmas w'olukuza gwe kennyini luba lukugatta ne demoni eyo gye basinza kuola olunaku. Olwo olunaku lwa Christmas lulina demoni yaalwo egyowulira abantu baga nti bagenda mu nnyanja wa eyo demoni bakimanyi era bagiraba. Era sitaani abeereyo n'aseka n'aseka kubanga bangi omulabe yatuteerawo bye tulaba naffe tugoberere ebyo era tukkirize ebyo naye nga si mazima. Eyo nkola ya nsi era ebyo bwe bulinga kugamba bya buwangwa bya nsi eno era ekyo kiggulawo enzigi n'amadirisa eri omutima gwo omulabe sitaani najja okutta okubba n'okuzikiriza. Mu chachi ya sitaani satanic church waliyo kalenda ennaku ezo zonna baziwandiikako n'ensibuko yaazo entuufu era baba sitaani babeera baseka abantu abagenda ne basinza sitaani byebintu bye basomesa ne babagamba mulabe bali abagamba tebasinza sitaani ennaku ze bagulumiza eno sitaani yazitandikawo ebyo ebintu bye basomesa abasinza sitaani babibabuulira ne babalaga n'ensibuko yaabyo era ne bababuulira omulabe eyabiteekawo era ne babagamba abo abakristaayo basinza Katonda gwe batamanyi okuteeka Christmas tree mu nnyumba oba okola ndagaano na sitaani oba okola kuba Katonda yakitugaana n'osoma Jeremiah chapter 10 verse 3 Katonda ayogeramu okugenda n'otema omuti n'ojja n'oguteekako ebintu ebimasamasa n'ogusinza gwe tokiraba nti kwe kalombolombo ka Christmas tree. Ne bw'osoma Amos chapter 5 verse 21 Mukama ayogera kwezi ennaku ez'eddiini eba emikolo gy'eddiini Mukama tabyagala Amos chapter 5 verse 21 ne bw'osoma Jeremiah chapter 10 okuva ku verse 1 okutuuka ku verse 5 Mukama atugamba tuleme okuyiga engeri n'obulombolombo bw'ensi oba obw'amawanga eby'abantu ebyatondebwawo abantu. Oyinza okugamba nti ddiini ne ddiini bw'osoma ekitabo kya James chapter 1 verse 27 Mukama agamba eddiini ekigambo religion agamba kyekyo okulabirira. Mukama w'osoma ekitabo kya James chapter 1 verse 27 Mukama eddiini agamba nti kwe kulabirira bamulekwa ne bannamwandu n'okweyawula ku bintu by'ensi eno eyo kyayita eddiini Mukama bw'obanga wato ekigambo ekyo kiyita ddiini. Era wetula mu kitabo kya Yokaana John chapter 15 verse 19 Mukama atugamba nti ffe tetuli bantu ba nsi eno singa twali badde ba nsi eno ensi yali yagadde kugamba ekyayo. Mukama waffe Yesu Kristo abamuwakanya baali bannaddiini kubanga bo baali bamanya amateeka ga Musa ate ye nga byabagamba balaba byawukana kubiri era be bamuwakanya be bayagala n'omukuba amayinja. We tutula mu kitabo kya Mark chapter 7 verse 9 Mukama atugamba nti tuteeka ku bbali ebiragiro bye wabula ffe ne tugoberera obuwangwa bwaffe ffe nga ffe. We tutula mu kitabo kya Mark chapter 7 verse 8 Mukama atugamba nti tulese ebiragiro bye ne tugoberera obuwangwa n'obulombolombo ebyateekebwawo abantu obuntu. We tufuna mu kitabo kya Mika chapter 6 verse 16 era Mukama addamu n'atugamba nti tugoberedde obuwangwa era naye ajja tuwaayo eri okulimbalimbibwa okwo Mukama akituddiramu. Kasita ogamba omuntu nti Merry Christmas gwe oba oli mu kusinza oyo Katonda w'omusana gwe basinza ku Christmas kyenjogerako nkimanyi abagenda mu nnyanja bakimanyi eyo dimoni gyeri era kola olunaku eba esanyuka nnyo okusaddaaka kwonna kwe bakola mu nsi yonna kuba kugenda eri dimoni eyo era yo yeeyita Katonda w'omusana omutwe gwayo eba eyakayakana ng'omuliro kugamba
abakristaayo baako omuliro ku mutwe kati eri dimoni ekola ekyefaananyiriza ekola kugamba ekyali badde ng'ekicupuli naye mbu balabe ng'eyako omuliro ng'abakristaayo bwe babeera mu mwoyo kati nayo ku mutwe gwayo eteekako engeri y'omuliro ebuzeebuze naye nga eyo dimoni gye basinza. Eyo dimoni gye era ne Christmas omuntu asinza sitaani oba omuntu omulogo gwenzoga nti witch abasinza sitaani tosobola kumulaba n'amaaso go bw'oti n'omutegeera okugyako nga naawe oli muntu wa mwoyo naye nga oba toli mwoyo tosobola mmutegeera kati Christmas si kirungi gw'ogende nga okwata birabo okuva ewa buli muntu b'otamanyi na gye babijje ne kigenderwa kyabwe lwaki babigaba oluusi na mikolo ki gye bakoleddeko olwo lunaku bakola emikolo ku birabo bingi omuntu n'agenda ng'abigaba kuba y'enkola ya dimoni eno dimoni eno eragira ebintu weebityo era okusinga ebirabo bino balina biwa baana bato naye nga buli gwe bawa ekirabo baabaguddewo oluggi baguliddewo dimoni eri oluggi nga bagiwadde obuyinza mu bulamu bw'omuntu oyo kuba baakutta ekirabo oluusi kye bakoleddeko emikolo okuva wa dimoni eyo sigamba nti bonna abagaba ebirabo naye mulimu n'abo ababigaba n'ekigendererwa ekyo kyenjogerako nkimanyi bulungi nnyo we tutunula mu kitabo kya Matthew chapter 10 verse 34 mukama waffe Yesu Kristo agamba bw'ati Matthew chapter 10 verse 34 kutuuka ku 37 mukama waffe Yesu Kristo agamba tetulowooza nti yajja okuleeta emirembe ku nsi naye yaleeta kissi yajja okwawula kubanga abamugoberera wagenda kubawo okwawula owooluganda ayagala kukola bintu bya nsi ate gwe oyagala kukola amazima kyegagamba bayibuli kyegamba kwe kwokwawula Matthew chapter 10 verse 32 mukama era ayogera agamba buli muntu kwegamba aga buli muntu anayogera amazima mu maaso ge n'atatya maaso g'abalala naye tajja kwegamba naye ajja kubeerawo ku lulwe mu maaso ga kitaffe mu ggulu kale leero gw'oba omanya amazima n'osirika naye nga otya abantu kye banaalowooza n'ensi kye naalowooza oba weeganya Yesu Kristo mu lujjudde oba weeganya Yesu Kristo. Mu Bible temuli kigambo Christmas, temuli Merry Christmas, tojja kusangamu Easter, tojja kusangamu Carnival, tojja kusangamu Halloween, togenda kusangamu kigambo Christmas tree mu Bible. Bible kye kigambo kya Katonda, ebyo ebintu byakolebwa muntu ku buntu. Osobola bikola okusanyusa abalala naye nga munda mu ggwe oguliddewo sitaani amakubo okujja okubba, okutta n'okuzikiriza. Era ewa sitaani ku lunaku olukulu ng'olwo olwa Christmas ewa sitaani wabayo essanyu ly'amaanyi nnyo kubanga akimanyi olwo olunaku buli dimoni etwala ebitundu dimoni ezireeta emizimu ng'egyo egy'okwetunda kunywa mwenge kutta amanyi olwo olunaku obubenje era kugamba olwo olunaku dimoni sitaani aba akimanyi olwo olunaku abantu bagenda kujja mu kyaki oluddayo lw'eggulo ate bagende mu birala ate bagende bamusinze kati ewa sitaani gabeera masanyu era banabo baba mukujaguza eyo Christmas bye njogeraku ge mazima era kye kibeerawo we tutunula mu Matthew chapter 10 verse 14 mukama waffe Yesu Kristo agamba oyo yenna atawuliriza ebigambo byo gw'oba omuwulidde amazima muleke tambula ogende obulire n'omulala oba vva mu kibuga ekyo ogende obulire n'abalala oyo aganya okuwulira gwe muleke tambula ate ogende obulire n'omulala tomuwakanya muleke tambula ogende obulire n'omulala Matthew chapter 10 verse 26 mukama ffe atugamba obutatya totya kubanga tewali ekyo kyonna ku ebyakwekebwa ekitajja kuteekebwa mu lujjudde omulabe sitaani ebintu bya byatadde omu nsi eno byayagala tumanye era byagala tukule nga tumanyi era byagala abaana bakule nga bamanyi bwatyo sitaani ye bw'afuga ensi eno aleeta obulimba n'abwambaza ekyambalo kifanne amazima naye era amazima ge gajja okukusumulula gakuwa eddembe amazima kati amazima ogategedde olunaku olwo lwansi lwateekebwawo bantu bansi omulabe sitaani yaali ku nsi eno yaafuga ensi eno n'ebigi kwegamba yaweebwa obuyinza
okuvira ddala mu ggulu. Omulabe Sitaani we yazuulibwa nga mutima gwe ayinamu amalala ng'ajemedde Katonda. Mukama waffe Yesu Kristo yamuleka n'agenda ewa bamalayika bonna n'abakema, era abamu ne bagenda naye. Kati ne wano ku nsi baamuwa obuyinza ajja akeme buli omu, aleete okubuzaabuza kwonna. Oyo ddala ye asaze okugobera Yesu Kristo, asalawo na mutima gwe ogobera Yesu Kristo, nga takikola lwa balala, takikola lwa bantu ba nsi eno, takikola lwa bazadde be, wabula ng'akikola olw'omwoyo gwe ye nga ye gw'amanyi nti gugenda kununula Yesu Kristo ku lunaku olusembayo aleme genda mu muliro. Ng'okikola ku lulwo, nga tokikola lwa muganda wo, olwa lwansi, oba olw'ebyobuwangwa by'ozze okulolaba. Olunaku lwa Christmas si lwa Katonda, era mu Bayibuli teruliimu. Era olunaku lwa Sitaani, era olwo olunaku n'abakwegamba ne dimoni ezi kwegamba nga bwaffe tugaba ekigambo ky'omwoyo ne kikuzaamu amaanyi n'okukkirizako ne kweyongera, ne Sitaani ayinayo kwegamba abasabirira spiriti ezo, spiriti ezireeta obwenzi, okunywa omwenge, ebiragalalagala, ebintu nga kwetunda, nabo babeereyo ku nnaku ezo nga lwa Christmas. Babeera baaliyo nga balina bye balaamiriza ku olwo olunaku, abantu bakolere ddala obwenzi n'okutta ki n'obubenje bubeewo, nabo babeereyo nga bogera ebintu byabwe. Ate basaba n'otusinga ffe, kuba bo basaba okuva ku makya ssaawa emu ne batuusa ekiro ssaawa bbiri nga tebawummudde emisana wonna, era ye waabwe tebawummula. So nga ffe ne waffe okusaba obusabi okumala essaawa nnamba tuwulira nga mutuufu tukooye, ne bo basaba obutakoowa, bo basaba obutakoowa. Ewa Sitaani teri kuwummula. Abantu abawa obugagga n'abawa byonna ne n'abaggyako ekitiibwa emirembe mu mutima, ekyo akiggyawo obutereevu kyonna, wabula n'abawa ekifaananyi ku maaso ky'otunula n'ogaba mutuufu kugana bakwegombesa, naye nga gwe ky'olaba ku maaso naye ng'ekitiibwa emirembe mu mutima tebamanyi na bwekifaanana. Mukama bakuume, kansubire, oyina ky'oyizeemu ali eyo. Tusinze Mukama Katonda mu mwoyo ne mazima, Yesu Kristo mwoyo, ng'oyagala ogenda mukubira okwa Katonda, sooka weeyawule ku bintu by'ensi eno, obulamu bwo bukyuke. Osinze Mukama ng'okijja mu mwoyo ne mazima. Katonda waffe mwoyo, tandika okuyaaya n'okubeera omuntu ow'omwoyo. Yesu Kristo Katonda waffe mwoyo, bw'onaabeera ow'omwoyo ojja kuliziganya naye, kubanga ye mwoyo. Omwoyo gujja kwogera n'omwoyo, si mwoyo ate ayogere naffeffe nga tuli mu mubiri. Nedda, beera omuntu w'omwoyo, omwoyo gujja kwogera n'omwoyo nga guyambibwako Mwoyo Mutukuvu. Ojja kubeera mu maaso ga Mukama Katonda wo eyakutonda. Osobola okukikola wekka nga tewali na muntu akuyambyeko, kasita oba ng'oli mumalirivu ng'era kye kuyayanako omutima gwo, ne weeyawula ku kibi n'otambulira mutuukirivu. Bw'oba okoze ensobi ne weenenya. Mukama bakuume.